Good morning, my brothers and sisters. This morning, good morning, everyone. Mbalamusizza abasabo ne bannyabo. Mbalamusizza mu Mukama Katonda waffe. Mbadde nakava meditating on the word of God, and I had this song, Walk With Me. Author of the world, walk with me. Author of the world, walk with me. So buli kaseera tetumanya bitujjidde mu lunaku, tetumanyi biki ebigenda mu maaso mu buli kanaku, naye Mukama Katonda waffe mu Ephesians 6:10 etugamba nti no put on a full armor of God. Naye ne bw'obanga tolina maanyi gasaba ku makyangozi okuse, kuba nze nkyo nkiyitamu. Sigenda kwejja mu kintu kino kubanga no one is perfect. Tewali ali perfect mu linnya lya Yesu. Tewali ali perfect. Yesu Kristo yekka yali perfect mu nsi eno. So tetuli perfect. So bwemba njogera temulowooza nti njogera kubanga nze nti oba ki, naye nange neeteekamu. Waliwo oluusi wenzuukuka nga siina maanyi. Waliwo oluusi wemala olunaku lwonna bannange nga sirowoozezza ku Mukama Katonda. Oba ne mulowoozaako but it's through conviction. Naye n'owulira olunaku ne lugwako n'ogamba ayi Mukama Katonda wange, leero siina kye nalowoozezzaako, meditating on your word, oba okuyimbayo oluyimba oba ki, n'owulira nga kwegamba sitaani akuzannyiddeko ku bwongo. Naye this morning mbazaamu amaanyi nti ne bw'oba owulira nga tosabye tofukamidde, okusaba tulowooza nti no ofukamidde wansi osaba Mukama, ofukamidde ku maviivi g'osaba Mukama, naye n'okusaba mu spirit n'okuyimba oluyimba olwa Mukama, that's a armor of God. Okuteekako okwambala Mukama mu buli kimu kyonna kyonna. Yambala Mukama mu kagambo ko, yambala Mukama mu ndowooza yo, yambala Mukama mu buli kimu ky'okola. So oluyimba olwo walk with me nja duteekako mu luwulirize, naye ne bw'oyogera ekigambo nti Mukama leero ku makya gano nga njogera meditating on the word of God, ne kinzijira nti walk with me taata, mu luyimba mbadde just oluyimba lw'ennyimba. How I need you, how I want you, oh Jesus, walk with me. How I need you, how I need you, oh how I want you, how I want you. Mu buli kimu kyonna kyonna Mukama nkwetaaga, mu buli kimu kyonna kyenkola olwaleero nkwetaaga ayi Mukama. Simanyi obutego bwa sitaani bwe buleese olwaleero ku makya gano oba olunaku luno bwe bugenda kuleeta. Simanyi sitaani gwagenda kutambuliramu okuntuukako, naye Mukama nkugamba nti walk with me. Nkwegayirira Mukama, walk with me during this day. Nyambadde omugogo, nyambadde ekisookyo, nyambadde ekigambo kyo taata. Walk with me taata, onzijukiza ebigambo bye nnina okwogera. Walk with me mu kamwa kange, walk with me mu maaso gange, walk with me mu ngalo zange, walk with me buli gwe njogera naye taata. Walk with me, don't leave my side. Mukama nkwegayira ayi Mukama Katonda wange. So mugambe nti Mukama nkwegayira, walk with me. Ne bw'obanga otambula in your spirit omugambe walk with me. Ne bw'obanga oyimbya luyimba walk with me. Ne bw'obanga oyogedde kagambo kamu omujjukize nti walk with me, kuba tetulina bye tusobola kukola nga tewali Mukama Katonda waffe. Tetulina bye tusobola kuba nga tewali Mukama. Ephesians 6:10, Abefeso 6:10 etugamba nti put on a full armor of God. Jambale mu kigambo, jambale mu nnyimba, jambale mu birowoozo byo, jambale mu hymns, jambale ekigambo kya Mukama, kyambale buli woogenda omugambe nti walk with me Mukama, Mukama w'abakama, walk with me taata asinga bonna mu nsi eno, ensi ejjudde ebikyamu byonna. Waliwo sitaani wajjira, najjira mu muntu n'otategeera lwaki bannange sitaani nkoze bw'oti, najjira mu bikukusa, najjira mu style gy'otategedde.
omanyi nakutrickinga so omugamba nga ng'ozuukuse bw'ofunayo ka time ne bw'oba ozuukuse ng'opapa bw'ofunayo ka time oli mu mmotoka nze bwenkikola sometimes ndi mu mmotoka ne njogerayo akagambo walk with me kubanga akimanya nti nkyali naye kiwulikika kitya ng'olina omwana wo wazuukuse naye ku makya n'otambula n'okwatamu obubo n'ogenda olunaku lonna n'obeera naye nga tolina ky'omunyezeeko kaŋŋambe kale omwana alina emyaka 9 nomubeera mu nju nga temulina kyemwogeddeko kyokka omwana wo gwe wamuzaala n'okola ebibyo naye n'akola ebibye mweyitako bwebisi golowooza munda muli alowooza ki kampe example eyo omwana gwe wazaala omwana eyakuluma okale ngamba abasajja omwana wo gwoyigiriza olabye kuva nga ali baby omukutte mu ngalo zo kiwulikika kitya nga mweyiseeko lunaku lulamba lonna tolina ky'omunyezeeko ogize emmere ogikutte ogitadde wali ku ntebe okoze ekyokoze byonna birina ogenze ku mulimu okomyewo olunaku ne luggwako ne mwebaka tewali kagambo kemuyogedde kikuluma munda ate n'omwana oli kimuluma munda so Mukama Katonda waffe yatukola he created us in his own image mugambe kaakagambo kamu ne bwe kaba kati ni bwe kati oh I thank you Jesus nkwebaza olw'obulamu bwange nkwebaza olw'amakya gano agatuuse taata nkwebaza mu buli kimu kyonna kyonkoledde nkwebaza olw'ensi eno nkwebaza olwa buli kimu mujjukize nti saagala ondeke mabega saagala mbeere nga siri wamu naawe olwaleero so walk with me I need you I want you in my life today I want you in my life mu kamwa kange mu maaso gange mu ndowooza zange walk with me today walk with me Jesus walk with me author of the world tambula nange ayi Yesu tambula nange mu kiseera kino tambula nange sitaani aleme kunnumba tambula nange sitaani aleme kulumba mutwe gwange abalowooza okwetta yeyo that's one of the things I want to talk about kubanga I feel this spirit of suicide eyagala ezze mu nsi abantu abatandise okwetta I shall not go far with that naye that spirit we need to pray it away nti tujeegaana spirit ya Judas eyamutisa ng'awulira ensonyi ng'awulira obwekyayi sitaani agezaako okugisendinga mu buli muntu during this time of coronavirus so tell your Jesus to walk with you to rebuke that demon etandise okutambula mu bantu tujeegaana mu linnya lya Yesu so tambula naffe ayi taata olwaleero tambula naffe buli ali gyali buli time zone zonna ze mulimu mugambe ayi Mukama tambula nange nga ngenda ku mulimu tambula nange nga ngenda okwogera n'abantu tambula nange nga naakazuukuka walk with me Jesus how I need you hallelujah how I want you oh Jesus oh walk with me Mukama ngankwetaaga oh Yesu ngankwetaaga taata olwaleero oh Jesus walk with me kusaba Mukama ngankwetaaga mu buli kyonna ngankwetaaga mu biri byenkola oh Mukama tambula nange mu baana bange mu mutima gwange mu birowoozo byange byonna ngankwetaaga
mu byonna byonna byenkola nga nkwetaaga. So Father, we thank you. Webale nnyo luyimba olwo mu lulimi lwo yimba kale. Mukama tumwebaza mubeere bulungi byonna yonna musule bulungi musibe bulungi mbalamusiza.